Chagulanye munange waliwe ya mubirako mukwano gwe omu namugamba ekiri eyo kimanyi nti waliwo Anita Among ne team bakubira aba bakabo bagende makaga Anita Among bapikingeyo sente chaliwo ngalwa kuta bachikola lwa mukuna president afuna mauli okulo mukaga nagamba chiche miliyo bazija makaga Anita Among nti ye ne kumikutu ejimu ejaba baka chatambuddeko president agate kisoboka nga anina yaba kulembeze bange mu parliament abatambulira president Robert Chagulanye Sentam bwamalo kitegeera natuza abakulembeze nabagamba no eno diru take take era luno olukwe kubanga fe mu national unity platform zero tolerance ku corruption engusi obubi engusi tubivumirira ddala munange nga tewali mubaka ya mugambye nti sebo sente zizi n'abantu bali muzigyayo ne leader of opposition na yenga tachogera ko asirise babali awo kakati baita Alex Waiso amufumbiro yali program ya NTV kumacha achogera kawo abaka ne bagugumuka ababaka bagugumuka nibagamba Waiso akikyayogedde nibasirika nebebuzabuza nebadda mu nkubo abamu nebaweereza Waiso abyogedde tebiriyo Waiso nibamujjako bite negenda mu NTV akawungezi amawulire amala negakisika munange Waiso bamalo byogera nebijja omukulembeze n'alemera ko Kyagulanye Robert Sentamu nagamba muyina okuzaayo sente enkera ku mande nebaita ababaka banu ekamocha abamu ne bayimirira ne bagamba sebo sente kwazi jeyo nabagamba ze Kyagulanye Robert Sentamu siryanguzi bana Uganda abantu esiga sente muzizeyo ekigambo yakose ebigambo bisatu sente muzizeyo ne bebusabusa abalate bajja munayi ne kibera kito waita wakasera katono nga baba gambi okuzaayo sente ne batandika okwebuzaabuza bwe bokera kakati president Kyagulanye ne bagenda omwami wa parliament kuli sobole banonga ababa yakosemu tuyambe gambo zegane kuli sobole na zegana president na bagamu jazizayo honorable Mathias Mpuuga Nsamba ne bamusika na bannamawulire na gamba ababaoganira mu ngudo ze Yerusalemu tebitukwatako era biki bebamanyi nga agamba bakulembeze mu baoganya mu ngudo ze Yerusalemu ne tusirika ne tubalemerako ne tubagamba muyina okuzaayo sente y'ekibi ne tujjano ku social media ne tubagamba museyo sente twakagabo oyo werwengo nayimirira ku CBS n'agamba sente bazifuna tebandeke Charles sente n'agamba yazifuna Jimmy Rwanga n'agamba yazifuna Sazi Godfrey n'agamba yazifuna Alozi Asimukasa nagamba yasifuna Abubeka Kawalia nagamba yasifuna nabalala tutukao abala ne batandika okwebuzaabuza sima gratuite sima ana zakudde kuchi sima kasimo ababaka ne watavaya gamba Anita Among nti sente yazifunye kati honorable Mpuuga njagalo tule ku video nakulwa eno bajita National Unity Platform era people power ntandi sentia honorable Mpuuga kulamusisaako mukama wange nenkwebasa emirimu gyokola ku ludda oluvuganya n'okuyambako government ya mwami Museveni okubikka ebyobusiru honorable Mathias Mpuuga Nsamba nze sina kifo mu noop I'm a concerned citizen I'm a freelance activist I repeat honorable Mathias Mpuuga Nsamba njagalo tunulire mu maso gabiri mu mutaginge I'm called Julius Katongole Mumiransana, a freelance activist. Omuwagizwa National Unity Platform. Era omulonzi wa National Unity Platform. Ntandi sentia. Honorable Mpuuga.
njagala ombuulira okuva miliyoni ana. Bwe kibanga Kyagulanyi Robert Ssentamu yakuwa obuyinza obeere leader of opposition, sente ezo tewategeera konti zajja kutegeeza ku Mukama waffe. Era bwe zajja tetwawulira ku ddoboozi lyo nalimu ng'ogamba sente ya kibi. Honorable Mathias Mpuuga, njagala oveeyo nga ggwe leader of opposition. Sente zino bwe zaafuluma abaana mu nju yo wabagamba ki? Tetukuulirangako ng'obagamba zizzeeyo. Ekyokubiri, Honorable Mpuuga, Kyagulanyi ekitegeeza ku paalamenti tayinaawo bantu be. Olunaku Kagaba Twaha bwe yalese sente wuwo, Honorable Mpuuga, no ogwasoose wamugambye zizze gye wakola ki, gye wazizza. N'obikiteeka mu mawulire ne muyita olunaku lw'eggulo press conference, Dr. Abedi Bwanika n'akakundi kamwe, ne mwefuula abalamuzi, sente wazijja wa? Nti munnange nazijja waanita mongi. Noga ngenda kukozesa abasirikale bange, abasirikale bo bazitwale gye wazijja. Sebo tetuli kukyakuzizaayo. Ezo sente za mwi wa musoro. Anita Mongi must resign. Mpuuga fa muzanyo. Oina Mpuuga fa yokuwe Anita Mongi. Sente za gabire waka. Echo kenyeyo accountability. Zero tolerance to corruption. Mpuuga mufemu kuunyonyo ta Anita Mongi. Mpuuga Mathias. Ndi musajja mukatulichi, oli musajja mukatulichi. Statement izo bibye bino bye mwayokedde. Njagala owulirize. Bana Uganda tetuli mu circus. Bana abantu, mama lususu mumutia, sente aina kulisaini ngani tamong. Immediately. Mpuuga. Tewali mubaka agamba mwena munenya twakagabo. Twakagabo kye yakoze. Kati tuli mukulabisa government ya Museveni. Anita Mongi sente azigabira waka. Mpuuga, twali sindise nani? Na Kagabo wa Anita Mongi wa mwali geze parliament nomga madamu speaker ate sente wasigabira wakoti ya hiyo government ya yabantu muri mutubu zabuza baji baba wa sente muri mukwebu zabuza Kyagulanyi Robert Ssentamu president wangu yagamba kadaga temwera bila mangu na mugamba sente sisi sayo nebaga Kyagulanyi ogambo tia yo corruption tukutuwa la disciplinary committee Kyagulanyi na imiria Honorable Mpuuga.